Olutimbe luchari lwa waka mukwano gwange nga bulijjo luochariko amachagulu naku ola Thursday. Kansubire chari wange nti ochari bulungi dala dala. Amachama lunji buwe ntio buwe nyonge dokumanti mukwano gwange nga kwa agaliza. Njatumaru kucharako mondamu gwanga area Iran. Atumale atokubanga tukubatochi maulire agama zo kubanti gafonome zedwa agatulaga last moment ngabwe yabadde ngenyonyi ya musajja mukuru sebo amanyedwa nga president Ayatollah Ibrahim Raisi ngetuko kubange gwa akati ono bwino gotugenda okubanga tufuna atumufuna okuva mu bamu kubachaliba fababadde mu nyonyi endala ajukira nti nyonyi zali satu ezava munsi ya Azerbaijan olozikoma mu gwanga lya Iran kakati bano abennyonyi ebbiri zo ezasobola okubanga zituuka mwemuli abatubulidde engeri we baali bacommunicating ne ba pilot abali mu ndege yavuga President Ibrahim Raisi abali mu nyonyi ya Raisi baina bye bategeeza bano abali mu nyonyi zino ebbiri bye tugenda okwongera okubanga tugabanako okusobola okubanga tutegeerera ddala what exactly ekyaliwo endege y'omugagga emala etuuka okubanga bweti etomera n'okumutta mukwano gwange emuttire mu bwengula eno gye tugenze kati okubanga tulaba bwino omupya eyakamala okubanga bwati aleeteddwa tunnyonnyola ebyaliwo byonna na butia nyonyi omusajja bwe yatuuka okubanga bwete mukwano gwange egwa okusinziira ku mawulire agongera fuluma kati mu kibuga Teheran kya gwanga lya Iran abasajja abongedde okubanga batuwa bwino akakasa ku byonna bwe bitonno ebyaliwo batugamba eno chopa eyali yetise bwana kubwa amanyiddwa nga Ibrahim Raisi wamu mukwano gwange n'abakungu abalala munnange yasooka ne communicating ne chopa zinaendala ezali zitise ba stazi bali mukwano gwanga abalala akati batugamba nti oluvannyuma lw'embeera eno abasajja lwe bakitegeera bana abali mu chopa zinaendala ng'oli pilot yali mu nnyonyi eyali yavuga president Raisi yabali potingira n'abalaga nti we have encountered a cloud banker nti tumaze okubanga tugudde mu kire abo wano kye bayita cloud banker njagala nkutegeeze mukwano gwange gwa tugoberera bambeera pilot yenna bw'abanga mukwano gwanga ali mu bwengula omanyi ebire bino ffe tubirengera bulengezi mukwano nga tuli wano ku nsi obaka tugambe nti nno nga tuli waneno waneno kwa gamba kutaka na yenge ebyaddala abano bannaffe bwe babeera eri mu bwengula babaako ebintu bye basobola okubanga balaba mu bintu bye basobola okubanga balaba mulimu n'okubanga omuntu atomera ekire nayo kisobokera ddala n'otuuka okubanga otomera ekire ekire kino bwe tuba tukirengera nga tuli wano wansi olabanga ebintu ebyekutte kutenga pamba naye njagala nkutegeeze nti bw'otuuka eri mu bwengula okusiira ku bano bannaffe bo ababeera batuuseeyo naddala abo ababeera bali mu ndege nga bagezaako okubanga bazitwalaganya sebo akituukiramu ddala bw'ati era osobola okubanga okiyitamu naye obuzibu bwakyo kino kisobolira ddala okubanga kita vision okulaba nga tokyasobolerako ddala kulaba era kabibeere bino bye tuyita ebya night vision munnange night vision ate penetrate nga kire enti bw'obanga okitomedde bw'oti n'okiyingirira ebya night vision uwe bikoma kati amawulire aga Irina ye eba Irina news agency batugamba nti pilot yali mu chopa yali evuga president Ibrahim Raisi alipotingira oba atega awa information eri ba pilot siba n'abalala abali mu chopa ziri endala ebbiri ezalimba minister kati ono agezaako okubanga kwegamba abategeerera abawa amagezi abagamba we have encountered a cloud bank n'olwekyo amwetaaga okubanga mmwe mukyusaamuko ku bufu katonotono kaakati njagala nkutegeeze okusinziira ku chief of staff Gulam Hussein Ismail ono yali atravelinga mwemu ku ndege ziri ebbiri wuliriza tulabye chopa etwala president chope itwala president mazo kutu reporting ile biliwo kati omu kubali mchope ili nga nkubudi chief of staff gubaita Gulam Hussein Ismail atubuli ya information jebali bafunye kuole pilot yali avuga ndege yali mu president Ibrahim Raisi
kati okusinzira kuono Ismail agamba weather condition is early on one normal embera yobudde mukusoka yali nnonje but 45 minutes into the flight the pilot of Raesi's aircraft said he would increase altitude to avoid a cloud bwe twali tumaze okubanga tutambuddekedde kyekanga 45 oli pilot yali mu ndege etwala President Ibrahim Raisi yatugamba ajjukira ba communicating ku zi radio bali bali mu chopa andala noli pilot yali mu chopa etwala President communicating ajibali nabagamba nti ngenda kubanga oboli yao nti nze mpanika mu kunyonyo eno to avoid cloud waliwe kire kyenda bakyeneta go kubanga ndojinga and ordered to accompanying helicopters to do the same agamba zino chopa endale biri namwe mukole kyekimu okusinziira ku mbeera gye ndaba wano mu bbanga twetaaga okusooka okubanga tuwanikawanikamu ku ndege kiretu kireke wansi ffe tubeere nga tukiyitako waggulu kati nammwe ge magezi ge mba mukola kye mba mukola kati akugamba nti once they started to gain altitude nti bwe baatandika bano bo ababiri okubanga bafunye kwe gamba omutendera ogutuukiridde oba obuwanvu balina okubanga bayitako the two other helicopters suddenly lost sight of Raesi's aircraft ziri ebbiri zaatuuka okubanga zeebuza ate ya mukama waffe ebulidde wa mwana wange nga tebakyagiraba atufu ne exactly bana abali mu ndege eri biki batunyumiza ajjukiro jja kwebuza nti ate baali bagiraba ekitegeeza ye chopa bwezi tyo emubiri sato bwe ziba nga ziri mu flight bwezi tyo ziba zitambulya mu musoluro moja kulembera nedda ku wakati n'esemba yonti emwe bange gobe endala bwezi tyo zigenda kwegamba mu line yazo n'esobola kubanga ziguba kwegamba path yemo naye kati bana babiri bakugamba oli yali avuga endege eya President bw'amala obategeeza ekyokkula nti muwanike mu tusobola okubanga tuddojinga ebire bino nabo baatandika okubanga bakikola naye time etuuka bagenda okulaba ate eri etwala President bakyagiraba akati ono Ismail atugamba after 30 seconds of flying over the clouds nga tumaze okutambula ko seconds 30 nga tuli waggulu w'ebire our pilot noticed that the helicopter in the middle had disappeared yade laba omu okugamba pilot wafe wakirabira ddala nga endege yatuli wakati ate nga tetukyagiraba endege yatuli wakati nga tetukyagiraba n'agamba nti endege eno kati yalimba Ismail pilot yasalo n'agamba muleke tumale okukuba ekkoona wano atumale okugezaako okubanga tusakolinga the area okunoonya ennyonyi erimu Raesi ebuliddewa ne bagezaako okusakolinga the area several times in search of Raesi's helicopter however we were forced to abandon the search attempts due to poor visibility embera y'obudde yali eyongedde okubanga bweti ebijja munnange nga tetukyalina kyonna kyakubanga otyo nno tukola era kye twakola ffe abaali mu chopa eno endala we landed shortly afterwards at a nearby copper mine ne tugamba katusooke tugumbeko wano mpolampola Ismail agamba yakola several attempts okubanga contactinga ab'ennyonyi eyali mu Raesi nga bakozesa radio devices and was able to reach Muhammad Ali al-Hashimu oli musajja mukuru eyali ne Raesi n'amufuna akati nno amala okubanga bwatyo mukwano gwange amufuna munnange oli nabagamba nti kituufu ennyonyi tugudde bwe twamala okufuna location ya Kabenje conditions of the bodies indicated Ayatollah Raesi and other companions had died instantly but al-Hashimi after 7 hours naye n'atuuka okubanga afa naye nga baali bamaze okubanga bakommunicate nze naye n'ababuulira kiki mukwano gwange ekyaliwo ebyo natugambye tufuna ebimu ku ebyo ebirala ebimaze okubanga bijja ebitulaga embeera bwetyo nga bwe yali akabenje kano katuuka okubanga kabaawo okyali ku lutimbe olwa KSO.